ndowooza kati awo tulyoke bulungi. Okay. Aha. Abalungi abatulaba olunaku lwakuna olunaku lweggulo tetwasobodde kukola naye nga muzeeyi bwe yagamba wetufunira obudde tetuliiko nti tujja kujjanga buli lwakusatu naye wetufunira obudde tujja kubanga tujja tukwaniriza nnyo ku Animal Farm edition 2 gye tutambuza kati era nga tubeera tujja live. Oyina abantu abantu bomba yina abantu gwo bayina oli munnammwe yandeetedde essuuti 2 n'engatto. Waliwo yakuleetedde essuuti 2 n'engatto? Eno tugiraba anti mbadde njiraba neŋŋamba tweyanza nnyo okuba nti okkiriza ne naye tukola. oyinza okulowooleza mwoli ati abaana balinzinna bangi. Oli eyaleeta ekizibu nemukuba mawulire nayogera naye nemubuuza naye enkolagana naye ekomawa. Nina oluyimba lwempulira mbu tunakomawo baliyita bati tukomewa. Tukomewa waliwo yayimba oluyimba lwo tukomewa. Mukyala nanyinyonyola bulungi. Mukyala nanyinyonyola nambuulya bulungi twogeraganye. Muyitani Donizera Donizera wayogerako naye? Yes. Tubaye tetukimanyi emirundi yayogera ne Donizera yakanda olemwa. But we are still going on buterevu. Animal Farm abake banaye tulina abasajja abatuteeka mu sente KMC yavaamu anti bagijjamu. Mukazi wange agenda nakebera enamba zonna nazijjamu kakati saa 12 tusinkanawe ku National Theatre. Mubijjemu ebyo badde batuwulira naye teri kyoyogedde kitiisa. So banaye amanyi ze bakyala bange bankuuma bulungi bambubira era mbadde njogerawo neŋŋamba nti enamba azibuuza kwizi nazijjamu nze mbagamba omukyala oyo nayogera naye Donizera nayogera naye nejogera naye bulungi nnyo sinnamumiitingako naye ngenda mumiitinga nga tuli nze oyo Junior ne Donizera naye ate ewange tewali Junior. Ewange sina Junior bonna shaabu. Badokita bali babiri, baloya bali babiri, abasaikolegi bali babiri. Taata wange yambuuza ekibuuzo kimu olunaku lumu. Omanyize ewaka nina ekintu kiri kimu abantu bekimuganya okukkiriza. I'm not an ordinary kid. Nze ndi mulongo. Manyi nti ndi mulongo? Mbadde sikimanyi. Maama wange omwana gwe yazaala eyankulemberamu bamutuuma Nagawa. Era ffe ewaffe tetuddangamu kulituuma mu famire. Nagawa yazaalibwa talina lulimi. Teyayonka nga talina yali talina lulimi nga katono bwe kati Nagawa naafa. Starvation. Eyadda ku Nagawa yazaalibwa nga emyezi 7 nga olubuto lwa myezi 7. Era nze nakula ewaka nga tulina kino ekinankani babeerangamu abaana obwo buvuddemu nga buto. Nga ewaka maama ayina ekinankani ekyo bakiteekangamu amazzi agookya. Kale at that time
kitange could afford that bag ugiteekamu amazzi agookya noteekamu bebi katanga kaakati kozi balanga nze jojja omuzira nayogera nina emyezi 6 you go and ask my mother I talked when I was 6 months kati omanyi ku kyalo muyina ebintu mu byo mutamanya abavubuka abato omwana bwe bamuzaalanga ku kyalo kuba oyina okumanya abakazi bayendanga ku muliraano prostitution was there in the old age tebyakatandika naye ngaomuganda akugamba birungi si birungi bannange muva wagundi yazadde tiye kiki birungi si birungi omanyi ekitegeeza nti omwana tetumwekakasa afaananyi ow'omuliraano omukazi omuganda omusajja omuganda yabeeranga n'abakazi 4 naye ng'ajja wa time yayina kaddulubaale ye mukazi omukulu nasaza agaba magera omumanyi magera byebijanjalo ebito byebafumbye naye nga babinyize amaasi ebijanjalo ebyabanga byamaanyi nnyo nti akwaddeyo kinti magera olaba olidde magera ewa mirundi kuba bino byemulimu ti ebijanjalo babifumbye biriko ki basimanyi babifuyidde katwalina nasaza omusajja wedda erina abakazi abo kaddulubaale kabejja ne muwanika ng'ab'omuse baabakuuma oba omuvuka oyo yalagawa yajja n'abulanga ekisikiriza wamma twalina ssebe ekitiibwa omuvuka oyo yali mu entebe singers emirundi ya music wali obyagala luli wayimba kabejja ne muwanika ng'ab'omuse baabakuuma kaddulubaale omuganda abaganda batugamba nti ow'abakazi ababiri ye ssaabaddu w'abawuulu kubanga ffe tulina eggombola mu buganda tulina eggombola gye tuyita mumyuka oyamyukira essaza taata wange yali mumyuka empenja abagiyita mumyuka waliwo saabagabo gwokyali mulwanyi engabo tonatuuka ku levo waliwo saabawaali abaganda balina system am writing a book to explain buganda's structure kakati nkugamba nti omukyalo oyo nayogera naye donizera junior yalese suuti donizera teyandetedde suuti naye jere nze bafulendisi bange bonna mbagamba ekigambo kimu amasuuti bagaleeta bakola kisina kyenjagala why need money but as you were shouting I engaged the woman what is your relationship with my son? I have a name. The Mirundi family has a name to protect Orichi my family of I know what we discussed. Nayogera naye kyala yogera polite yaga newunyeza nnyo. I felt you'll be shouting at me because no the Mirundi is you see shouting is not the Mirundi. Amasanyalaze ago mugalaba gegokya ennyumba gegafumba emmere gegayamba aliko okusiya amasanyalaze. The question is si masanyalaze ekidomola bw'oba ekikuuma bubi kijja kutalagga everything. Nze nkulazeeko ku kantu kali n'okawulira baganda bange bano Kasuku njagala okwebaza naakawona okunzita mu wiiki emu emirundi egi esatu baali banzise nekibalaga mponya obutwa omanyi byenyambadde wano
kano bakandidde kuva bweru amawuge gange gaggwawo ate nze saagala lange transplant muyinza obutandabako gye bujja. This panics my family and my children, but I've taken it to tell them the reality. Nti I'm a sick man naye nga siri sick kuba nabba naditekitinga mu gavumenti mulimu obubbi naye mbabuulira nti obubbi bwammwe kubanga kyebatamanyi abantu ba Uganda kyebatamanyi nabaana abaana tuyina abantu babika bisatu mu nsi. We have a liberator, a second liberator, and a reform. Museveni yabakuba mu kalulu. Why? Was a revolutionary. Kana kakagwa. Akabi Museveni yawamba buwambi. Museveni yagenda mu kalulu ne bamumma. Museveni nabeera Minister of Defense ne bamumma. Museveni nabeera chairman vice chairman ne bamumma. Lino omusajja ewaffe bali bamuyita Kayongo, Edward Kayongo. Kayongo namwagala nnyo kuba olw'okuba nayogera nina emyezi 6 nenkola ebyamagero ku kyalo. Maama wange munyabuyinza maama wange ku nkomerero. Maama bw'aba abadde alina emyaka 10 nze musi bambi bwawulira kati maze omwezi mulamba sigendayo bwandaba akaaba ali myaka 95 n'omugandi mirundi afudde kati bino ebiriwo ate ayagala TV okamala. Omwana wange aliwa, omwana wange yabuliddewo, omwana wange simulaba naye mwenyabwenyeza nnyo maama wange. Kakati mbagamba ti ensi enunulwa abantu abo basatu revolutionary nga Museveni. Museveni revolutionary freedom fighter. Anti byombi bikubatagana. Freedom fighter kitegeeza ti olwanira omwana oyo omuwala olwanira omukazi oba omuwala okumujja ku gasajja agamukwata naye ate gwe tujja musaba kaboozi. A freedom fighter liberates the country and allow the citizens to elect their leaders. Nti omusajja a freedom fighter is like a surgeon, a good surgeon, a professional surgeon who operates a beautiful woman n'amugyamu omwana n'atamusaba kaboozi. Tinkolako kyova olaba bwe baali mu nsiko. Nagenda mu nsiko many times baatugambanga ti Museveni bw'amala wano alaga South Africa ne Mozambique. abanunule nabo abantu bangi yabatwala Mozambique. Era nabadde nyumiza abaana bange ne mbaga nti abakatuliki bw'obalumba otafiire omumanyi. Otafiire yakoma mu seminaariyo ekitabi. Otafiire mu katuliki buyitirivu Severino. Naye Museveni bwe yali awandiika abayeekera yali mu kristaayo. This is why I dismiss ono omulenzi agamba is a product of Bahima. Ng'obabbye amata, ng'obabbye ennyama, ng'obabbye buli kimu. Museveni at that time, how did he get Otafiire, a seminarian? Embeera erabika okuba yali etabuse nati kyenkubuulira nga buli omu agiraba. Otafiire yali mu seminariyo ekitabi. Bamugoba mu senior two n'agenda akola bbaala ewaabwe. Naye nga bbaala ogimanyi mwe bawandiikira abafolonasi. Otafiire ono omwana akuba Otafiire. We must protect the Bahima. No, Museveni protected the Bahima before you were born. Even your mother was born. Kakati Otafiire n'akola bbaala. Naye nga bbaala eyo etwala abantu bweru mu folonasi. Museveni akugamba bwe nali nva mu maka gange omanyi mulimu Museveni gwe yali akola
Museveni eyamuwa omulimu yali munubi. That's why the minister, the chairman of public service was a Nubian. Why? Government y'Obote yali eyimiridde ku Felix Onama, a Nubian. Bobi Wine talina munubi bamuyitaani. Nubianiri. Isole mugiraba. Government y'Obote yali eyimiridde ku mukazi ono mukyala bamuyitaani kana akwale gye kaali kafumbiddwa akajooga abantu. Oba lwaki obuwala bw'omwesi Nairo bujooga abantu? Tuyina amagye galiko nedda waliwo akalala akajooga abantu. Married to Amin's former wife, Hajat Amin Anun bamuyita batya, correct the name. Omukyala oyo Felix Onama yamutwala muki mu president's office ng'amanyi okuba typewriter from northern Uganda. Waliwo ng'abawala abagala okusoma secretariat balaga Kenya. Kakati ng'oyo Hajati Anuuna gy'omu ku bawala abanubbi gundi be yatwala Felix Onama n'abatwala e Kenya ne basoma. Amin n'amufuula sekitale we. Obote yafuiranga ku banubbi ne baga nti walaki wejjini banubbi sijja kiddamu ekyo. Kakati Felix Onama n'ayagala mukande Kyoni. Ne Kyoni muganda w'Obote. Abu Nechoni yakafa ennaku zino. Oyo omusajja. Yes, yafuuka omusiraamu. Ekyamufuula omusiraamu kyali eki. Obote yakulira mu famire yaani yaba Nechoni. Okumenya Abaganda bavuma bagamba mbu Obote yali atwale okusiba embuzi ku ttale. Ente mbwe embuzi n'emusika omuguwa n'emba ku nkonge batule neggwamu mbwe abaana bonna baayina mu Nechoni yabamuzaalira. Abaganda ku mbaga y'Obote ng'afumbiddwani Miria oyo tawandiise kitabo. Miria was one of the most beautiful women in Uganda. Mayanja Nkanji, Dr. Milton Obote, Sir Edward Mutesa nga tebava wuwe. Naye bagamba yali mukyala waani? N'okwata ekikoyi kyo bannikaye n'oginabamu mu maaso ne bazikwekanga abedda. Kakati kankubuuli Obote adeddereza. Why are you going to be married to a Katikkiro of Uganda when there is a Katikkiro of Uganda? Bwe yamugamba. Abakazi abalungi baali abakazi abeerookinga nga bwe tuyita olwaliro we very few. Waliwo gundi mwambala mpale entebe, empale yokka. Mwambala mpale ng'ayambala entebe gye ayambala empale ey'omunda oba empale omukazi ayambala empale bamuyita nga mwambala empale ng'abasajja bonna ab'amaanyi ate nga omenye omusajja bw'atya ne mutakaatiirako kati mwambala mpale zana ne baga nti ekyo ekyalo kibayita Najjanankumbi kyali ky'abamalaaya beewaananga ze Najjanankumbi. Nze Najjanankumbi enkumbi eno yennyini eri eno ey'Abaganda. Kakati ng'Abaganda bagamba waliwo baasi nga baziyita Kabandole. Kabandole ozimanyi? Ebungereza gye ziri mu Uganda zajja eziyina gundi waggulu kyembe ey'okubiri. Zino ez'akayanja. Kati manyi kye batoolo. Abatoolo bali bakazi balungi nnyo bamalaaya. Era abakyotala abasinga obungi mubategeera bava Toolo. The Batolo are very beautiful women. The Kamba in Kenya are very beautiful women who attracted the Europeans. Kakati abasajja abazungu bagenda ne bakuba n'Abatoolo. Buli mukyotala yenna gwe mulaba
okujjako Babu ne Pinto naye abasigadde bonna bamaani baali bonna kakati abatoolo baboogerako ebintu bingi abaziba omanye Abaganda twalina enkola ngeri bweti ng'omwana omuwala n'agenda okufumbirwa ne bamusanga ng'ogwa sabbuuni gwamuyitamu twalinga abawalabu kaakati olw'okuba abaana baffe Abaganda olunaku lwaleero muzeeyi mirundi ogambye ne bamusanga ng'ogwa sabbuuni gwamuyitamu nga yagunaaba ate bugambo buli omuti gwa sabbuuni bw'obanga ogenda okwogereza ng'otwala ddimi lya ng'ombe yali kyo sabbuuni waggulu nga buli musajja yenna agenda okwogereza omugenda okwogereza omwana tonnamutwala okutwala omuti gwa sabbuuni ogwe bayita ddimi lya ng'ombe ddimi lya ng'ombe omanyi kyekitegeeza ente bweri omuddo bweti gubaakaki ddimi lya ng'ombe ng'akuuma omwana omuwala ddimi lya ng'ombe yattanga obuwuka bwonna tebwekwasa wanaaba ku ddimi lya ng'ombe ate kano akawuka kavuddewo akawumudde omuti weerekere Arabs kakati kyembadde manyonyola nga magamba nti abakyotala abasinga obungi baali ku batoolo buli kabira mu Uganda yalina ekigendo kye baali bagiwadde batoolo we very beautiful women rivaled by the baziba kakati abatoolo nga babatuma musajja tayangwa nti omusajja tagaanibwa Batolo are very diplomatic and very polite. Era nze mbagamba tibobe nze ngwangambye nti tukole national language mu Uganda. I propose Lutolo. You cannot tell whether Mutolo is annoyed or not. You cannot. Bojo, mbavumye. Lutolo is comparable to French. Abafalansa olulimi lwa Europe era bakuga nti endagaano y'Olufalansa will prevail over an English one. Why? The French language teina nnyo era Abafalansa bagamba Abangereza bavuma Abafalansa the English pronunciation is 100 miles away from the French. A French CD motokazo muzirabako CD code diplomatique diplomatique ate Abangereza bakyogera wala nnyo abatola bagenda babazi omusajja tayangwa CD zino motoka zi CD kigambo kya Lufalansa code diplomatique bulijjo ndowooza country diplomat ate ye Omungereza akiyita the diplomatic corps kati ate abatamanyi baminisita baani bonna bawekisoma kopusi mulambo kiriko bakiwandika mu ngeri yemu but as you don't pronounce it okay kakati abatola ekyo nkiyize leero bulijjo manyi country diplomat code diplomatic so tosoma kopusi nti tukisoma kopusi waliwo minisita ekisoma abazungu ne bakwata ku mutwe ti guno mulambo bakisiperinga kyekimu kopusi omulambo ne diplomatic corpus naye temukisoma esooka jjamu kakati wano mbadde manyumiza ne mbagamba nti abatoolo bwe bajja mu Kampala kabandole kiva mu Lutoolo kabandaka why who wanted to be seen the beautiful women from Toolo era bwogamba Omuganda n'agamba omusajja tayangwa kyaki kya Lutoolo ti omusajja tebamugaana diplomatically kakati waaliwo wano omusajja yali musingasinga ng'ayina amaanyi agenda kuwiikiriza omuwala omutoolo tamukutte bagenze mulungi abasingasinga abomubalaba
abakazi bedda tebayendanga ku basingasinga. Abasingasinga balina amaanyi balyakamula kakati kyebakola abasingasinga batambula n'ekitambala kyabwe kino kimula. Omanye amagezi gakyo. Abasingasinga abasooka yakijjangamu n'asiba omukazi ku kitanda aleme kuwoggana, yasibanga mikono yamugambanga tive mukali kyeyaffe ebyobusiru tubikola nkusibye ku kitanda. Omukazi yalema ennusu egi naye omusingasinga yalemerako. Kyava omuwala omutoolo n'agamba omusingasinga, nedda nze nemeddwa naye kampite munnange tunojjole ennusu. Okunojjola kigambo kya lutoolo. Yiija tunojjole ennusu. Era abo abakatuliki bakola ekifaananyi kyabwe ekyo ne bakitunuza mu Bulange ne bagamba nti kino ekifaananyi kyaffe kize ggoba bwamalayo bwali mu Kisenyi. Towuli Abaganda bagamba nti ogwanga kiziba. Abaziba nga bwe mulaba abaana be mutwala mu Buwarabu. In fact, that's what I wanted. Why is it that all of the prostitutes from all of the countries used to come to Kampala? At that time Kampala ffe twalina amaanyi. Uganda yali y'amaanyi nnyo nga siringi 2. Okumanya Uganda yalina amaanyi kambabuulire. Why have I given you that history? I want to conclude on a serious matter. All of the prostitutes from East Africa used to converge in Kampala. Why? Because we are like Arabs. A Muganda woman, a Muganda younger girl, couldn't be married if she was not a virgin. Ate Abaganda ntujja tusala amagezi n'Abanyankole n'Abaki ffenna tulina rules ze zimu. A man must have, a woman must give you the first fruits of her womb. Abanyankole singa bakusanga nga wali akodda bateeka ennusu, walabako ennusu ya Uganda erina ekituli. Waafu yalina ekituli siringi 10 wazirabako. Ndowooza ne museum teziriyo. Waafu wagirabako. Waafu nagirabako naye ndowooza bakijjamu haafu kati nga bagiteeka wano nga ozisiba togenda mu banka osiba nsibe ku luwuzi. No ngamba Abanyankole baliwo badogama. Abanyankole nga bo bagiteeka wano. Kasita wajjanga ti omwana wo simbeerera singa nga awanika. Ti muwala waffe ekinusu mwakireeba twakireeba baamulya dda enkuyege zaamulya. Ali brutal. Kati embarasi you. Kati ffe Abaganda twalina okugula white suukers. Senga ajja ne suukers enjeru n'ateekawo ayisi talimba bwe mumala. Kakati ate senga yalina emirimu eki. Senga muwalawo bambi gati gwe bwe nkunyonyola kye bayita nti omukazi ow'olwazi. They were not of a rock woman. Naye abaana bano abawala abato baabanga tebabimanyi. Kati omusajja yeeyambudde misana ttuku aleebeeta bwati kuba abasajja bedda baali tebalina nappi. Aleebeeta ati jjajjawo mu kinabiro yamukola egundi omuzigo bapimanga buvimi. Kati omwana ono omuto alaba bbaawe. Is the first time he sees a man, a naked woman. Naye nga size anti baamuwanga ebintu bingi. Omusajja yajjanga amazeeko mulondo muwogo binyeebwa. Wala gwagenda bw'owulira nkuyita nga nkuyitira mulondo weekuba akakande wabiwulira. I'm an asset to this country.
kivula nkwagala nnyo kakati abaganda bagenda okitegeera ng'abaana abawala wano baba navasi ne batuwa ennaku ezi tuliraki omukole tava mu kisenge nnaku nnya you don't know why ti omusajja ono omunene gwe bapulipeyalinga ate ng'omwana omuwala yetojja mupeyalinga kintu kirala babatwalanga nananda enanda ogimanyi enanda tumanyi kuno omudde okukola bweti ogunanuuka babasingangako nanda abawala bananuuke enanda tusilaiti era omwana omuwala akugamba abaana abataabo yakyawanga nnyo bbaawa amusooseeko because damage lutalo lwennyini ye bannaye kati ekyaleetanga senga mu kisenge omusajja bamuwanga ennaku nnya naye tabimanyi era bataata baffe bakitafu balwana nnyo abaana baffe nti nze bwe babeeranga ewaka ne bajja maama omulenzi oyo baaba mbadde nsaba mirundi ajja yasizeeko enkwa azireete wano ne bwe nagenda ewa muganda mulamu wange yankima ew'omukazi nga mugagga yali akufunzizza yali agala kunfunza yagenda okulaba ng'eddakiika ziweddeyo nakonkona waliwo omukazi omulala omugagga eyina amagezi nga bwengenda okugulayo enkoko sente azindekera bannange mutumengo oyo mutumengo abakazi bedda abakulu fe batukyayisa abakazi abakadde abaganda bayimbanga bw'omukazi omukadde addukanya kyotalidde ekiddukanya kiti naye the intention was nti as a young man you'll be exposed to an experienced woman nebaga nti amagi amasiike amagi enkoko kakati gondi society yaffe mu ebyo ti senga lwaki senga ajja senga I'm going to relate it to politics senga ekimuleeta mu kisenge abaganda bakugamba ti omugole tasulirawo omugole omusajja tasulirawo naye basenga bedda babanga bakazi bakadde bannamwandu who are not attractive omusajja bamunyweseza omuluuza bamunyweseza ogundi gwoyogedde omulondo ali ready for battle kati ate omukazi omuwala muto yesibye yeyeegase nervous beegatta n'otya kakati ye senga ye yalugenderangamu nga yagwawo olita yatabuseddago bamuwadde eddagala lyonna aswagira buswagire ng'omugamba nti omwana ye akyafunye omugole aganye ekyokubiri nga senga ajja agattawo senga ye yagattangawo bane ennaku zino babikola bakugambangako nti oddire mukazi wanyirira abeere senga w'omugole tekibangayo senga w'omugole yabanga mukazi namwandu oba mukazi mukadde ekitegeeza senga w'omugole osobola omugira senga bakugamba nti ey'omugole tesulira bwereere kawasa eddagala lye bamutaddemu yalisoono kati abaganda ne bayiya amagezi baganda edda owaffe bw'aba atidde katusingeyo senga ye kagende kamala byonna ye yaguba ddaka gubiiru kuba namwandu namwandu talina baana akolaki anamugamba nti wakoze eki era yasooka okukoleza mu kidaala kyono ye mwami waffe kakati abaganda nga balina amagezi kasita omugole yenna bwagenda mu kidaala bwagenda mu kisenge akomawo kivula nabaga nti mwe temanyi mazina amazina g'abakisimba nenankasa ganjawulo gano agasongayo gano abakazi nebagira bwe basongayo akugambaka wali amazina ge bayita mbaga bakisimba ne muwogola muwogola wakuwemula ye wambaga alaga mugole byagenda okukola era bamanyina okugyayo obutambala nebagira bati obutambala kakati mwekibakola obubi muddira amazina ogira bwati tolabayo nandujja nagira ati kakati ogira otyo
edda kabanga kawe n'olabayo mbadde wano nga nzijukira obuyimba bwe twayimbanga ku muwogola simaya tembeya nabutono mana wala tembeya ate nno twayimba waloneke bayimbanga simambu sima ebikata mu lumonde ate bano tebabimanyi omuganda kakati omwana nga agenda okufumbirwa manya kayimba kensinga okwagala abamayega babimanyi omuwala ayimba akasinga okunyumira akayimba ako bakayita batya akayimba akasinga okunyumira maya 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 bange anzaala amagulu gamulinga gamaya maya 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 bange anzaala amagulu gamulinga gamaya lwendiva kuno mwena mulikaaba anzaala amagulu gamulinga gamaya mulikaabira emyaka nga 8 anzaala amagulu gamulinga maya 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 bange omugole yakayimbanga naye tebakategeera omwana omuwala ayimba agamba ngenda bantwala naye nti omusajja naye maama wange amagulu ga taata galinga agamaaya naye maama obanga maama yasobola okugagumira nange njaguma omwana omuwala yayimba kati muzeeyi minundi njagala okalireetinga wano kubanga nina ate ekibuuzo abantu kyebasinga okwagala omumanya mu maaso awo ekyakabushenga bakyagala okyogereko lwaki mbabuulira ebintu bino nti pulatifomu yo nene nnyo eyawezeza emitwalo 15 kati kali kyeno abaana bano tetujja gye babuulira ugundi bwe tutyo ti omusajja agenda nakanzu omukazi agumira negomesi omukazi bamulekangayo wano omukazi bwoba oyagala omupima wano amabeere ki ane omusajja bwoba oyagala omupima kyovulaba nti ono omwana ayimba maya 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 bange azaala amagulu gamulinga gamaya avuma kitaawe ti amagulu gataate bwe galinga agaki agamaya anzaala aba nange yanzaala antwala anzaala aba nange yanzaala antwala olaba babagatta bombi olaba omwana omuwala babagatta bombi anzaala aba nange yanzaala antwala amagulu gamulinga gamaayo amagulu ga taata we eyamuzaala n'agona amutwala gonna maki naye olowooza ayimba amagulu so kakati ekyo bwenfuna audience ngaeyiyo nembabuulira ti politics ne culture bifaanagana. What do you want to achieve? Tekibalemesa bano what they want to achieve tebateeka bintu bino mugundi mu perspective yabyo ti nze ndi musajja mwerisikiteeka nkubuulira tetugenda mu kooti. Abaganda baga nti akusinga ekani mu kibira akusinga. Obwami tebuwozebwa. Bobi Wine ne bwawangula akalu tagenda kufunamu. Tikita prejudice naye nze ebyo tebinkwatako ebyabalamuzi nabiwandikako dda. Omukatuliki nga Muganda tasobola kufuga ggwanga lino. Omukatuliki nga Muganda tasobola kufuga ggwanga. Okujjako omukatuliki nga Muganda nga yakulira mu bakristaayo oba mbasiraamu. Ben Kiwanuka yafuna amaanyi Abaganda baali tebakimanyi. Ben Kiwanuka ne Kakungulu omugenzi Kakungulu Badru ne Kiwanuka baali bannabbeere. Kyova olaba nti abasiraamu bangi bajja mu Democratic Party. Era mmwe ekyo mutamanyi enenkofiira emyufu mugimanyi. Enenkofiira gye mulaba ye ya Bobi Wine. Mumanyi kyavudde ekuba Buganda n'egimalawo. Guno mujunga mukebere enkofiira y'Abaganda abedda oba si mujunga omumyufu. Kabaka bamuggyako enkofiira ye nga tamanyi. Bobi Wine n'afuuka kabaka guno mujunga
ekigambo kyuko okimanyi nze mpulira bipya kyongamba kyenyiga eyo red gwe mujunga gwa Buganda. Bobi Wine yawamba kabaka nga tamanyi. Bano bonna basirikale ba kabaka wegenda obuuze nti abasirikale bedda bayambalanga paratis ogimanyi stroke sisi bayambalanga empale nyimpi kati nga stroke zikomeye ng'Abaganda baziyita paratis oba paratis ndoze ekigambo kya Lufalansa kubanga n'abasirikale bonna abaali mu gundi mu abasirikale ba polisi tebabayita polisi babayita oba grandimas kiriwo ekityo gurandimi oba gurandimi nabo bambala kati Abaganda bambalanga paratis kifa mu pati abasajja abo abapoliisi abedda kubanga bagenda okwambala empale zaabwe nyimpi zino strokes baziteekanga mu sitaki wa muwogo mugende munoonye ekigambo paratis nafuka pati pati nti entumbu eno ekola ki kakati ogwo Abaganda baguyitanga omujunga kitegeeza ebintu bibiri enkofiira ya obwakabaka bwa Buganda yali myufu ekyokubiri omujunga yegundi eseggwanga eno ekyakaredi ako kakati Bobi Wine gye yakijja okuleeta omujunga nakuba kabaka ekigwo naye ebintu bya Bobi Wine ebisinga kasi bya coincidence oyogedde Nubiyaniri n'aba Nubbi n'omuteekayo eri kati atolese ne Bobi Wine yajja wano ne twogera nga Bobi Wine musajja wa mukisa kubanga abayimbi be bayogera be batuukirira baali bangi nnyo kakati gwe kankubuulire moze oyo omulaba mugende mubuuze oba moze bali bagenda omuziika tebabba ebyambalo bye moze radio mu byambalo bye babba mwalimu ekya yunifoomu y'amagye nga bakimanyi gyekiri oli bwe yajja yabaga nti mutuleetere engoye zonna tugende tumugezeseemu ze tunaaziika genda oguze maama we famire yaabwe yantuukirira ne mbagamba nti nze bwe muba mwayagala mbalage ku biri ababbye engoye za rediyo mbakuba ebigo mwenda baga tuli balokole tebaakomawo okitegedde ekyo kitegedde nti ebyambalo bya rediyo ebyambalo rediyo we baamukuba eyamukubawo Kanyama mugende mukeberewo oba seminti yo teyali mupya nga balina nekye baataddewo ekiri shaapu ekyakuba omutwe manyi ffe mu butemu kamba buli olwaleero abantu abasinga obungi bwe tubategeerera nti mukutta baamakya bakubawa to hit the heart omutemu nze bwe mutegeerera akuba wano mutwe wano ekyogera kiri wano weba omuntu kazini bamukuba wano bamukuba eno yes oyo expert ate ng'omuwala eyamukuba bamuyitaani yaani omuwala dulalu kitegeeza ki mu Ludinka simanyi manyi dulalu kitegeeza mu Walumbe oyo tumugambya ni Brigadian Kazini yajja ewange tetusinga namufeya we n'omusajja omulala wakubiri nangamba njagala ongendere wa muzeeyi omungambire njagala kwesimba kaseese naye simwinako buzibu naye nga kaseese Kazini yali musongola nga abakonjo baagala okukola eggwanga lyabwe simanyi Nairo Republic balina ne sente wani abakonjo bali obukadde 10 mu nsi naye akakadde nga kamu kali mu Uganda mangamba is the biggest tribe kakati in the world bafanana abakaadi bali obukadde 10 tebalina nsi
they are shared between Iraq, Iran ne Turkey. Naye ekikwewuunyisa n'okyalani era yagala bamukwatira Ntebe wano. Kakati gundi najja kazini after 2 days twasingana ku fairway oba yampayo $100 oba ki. Me what I want is to stand for the president. You can tell the president wait ennaku bbiri naye nga nina information eri maze okufuna information nti abe-SPLA baali balowooza kazini eyakuba ennyonyi eyatta Garanga yasooka kazini okufa. Yes, Garanga yava lwakitula era mwalimu omusajja gondi yali mukwano gwange nnyo musajja musoga nga bamuyita Bakoowa. Bakoowa sijja mwogera ku mugenzo nasoma naye Makerere naye nga Bakoowa era ng'erinnya lye bwe lifaanana ti Bakoowa okulowooza yali mu foreign affairs. Kakati Bakoowa Garanga mu mateeka ga Uganda dignitary yenna bw'ajja mu Uganda toli supposed kukkiriza sente zakuwadde. Naye Garanga bwe yajjanga mu Uganda ne mugenda naye nga abawa $1,000 buli omu. That's why Bakoowa found himself mu helicopter ya Garanga. Nkitegedde. Yali Garanga nga bw'ogenda naye ku mission aze mu Uganda. Garanga was an African. Amateeka ga Uganda Museveni tayagala badignitaries babawe ssente kujja kubajjako kaseedi. Yes, naye Garanga ng'agaba yali agaba omutwalo. Kati this is why oyo muganda nga yafiiramu. Yali ayagala nnyo. Yali mu foreign affairs. Bakoowa nali nsomye naye Makerere ne musanga mu foreign affairs ne tufuuka bamukwano tutambula ffenna trips naye mwinako ebintu bingi. Yali musajja nga si mwangu nga musoga mwine nga musoga ddala ddala. Not want to resurrect memories. Naye when I come to reference point kakati ennyonyi ya Garanga bwe baagikuba with a missile because Garanga wanted the United Sudan. The Americans did not want a United Sudan. Garanga had been promoted to Colonel in the Sudanese army. Garanga had married Rebecca Garanga. He is a Gundi, a Dinka, naye nga yakulira mu Banuwa eri waggulu nga Bobi Wine bwe yasa Omunyankole. Didn't we have younger girls around? That is one of the indications that Bobi Wine was groomed for power. Era ekyokulaba nti afende muhoozi oba yekyogera basi yakyogera nekiteekamu sente muye mutaategeera. Afende muhoozi yagamba tweets ze bamugamba yagamba yamuwasa mumakaaki yateesa nani. I saw tweets attributed to Muhoozi, but they were sensitive. Are you marrying a woman who represents us or your choice? Are we, the other tribes are asking, is Bobi Wine a Muganda president who has been manufactured by us or manufactured by the Baganda? Okitegedde kasuku. Nkitegedde. Kye yali agezaako tegeeza. Nti singa omusiraamu asanga sausages 2 etype ng'eriko tiyakoleddwa wa BMK n'endala nga wa Matiya Shands agula eriwa etaliimu mbizi BMK. Singa omusiraamu kinumye nnyo akatabo kange mwekali bakozeeyo enjaga bagiteeka mu mandaazi enjaga bakozeeyo eri mu kabalagala bakozeeyo eri mu keeki erawo badde obimanyi. Kakati nkugamba nti Garanga bagamba nti kundi ya Muse Kazini. Kati ono omuwala Kazini yali amwagala
and Kazini was going to Sudan. Bamuleka n'asuubula naye nga bamumanyi. The first person ennyonyi eyaloketinga wreckage ya galanga yali y'Abamerika ne bamutereka gundi. Kati ekyo kale kankirekera Muzeeyi obudde bwo butugwako njagala nga tuwunzika tusigaze eddakiika 10 amawulire agasinze okutambula omusajja Kabushenga ya resigninze ye agamba yatuku retirement abalala bagamba he was pushed. Now media saturation going around eraga nti DGF eno Museveni gye yayimiriza erimu omukono gw'okugobwa kwa Kabushenga. Ate abantu bangi bakumanyi y'omu ku basajja bobadde toyagalirako ddala. So they want to know what is your stand. Those people are just joking. The biggest challenge Uganda has is that the ICC has issued 47 international warrant of arrest to 47 prominent Ugandans. Yeah? 62 surgeons in Uganda are under investigation. There is a prominent Chinese whose daughter came to Uganda. Nakubanga mbutano. Ne musajja mugagga nnyo ate surgeon. Buli nsi mwakola ebyo ateekamu investment ne mu Uganda mwali. Kakati nze ebyo nambimanyi. Bano abasajja babakolera diversion. Amawulire ga Uganda temukalirayingako. We don't have newspapers. Let me tell you, ICC etuweereza bakuntumye 47. These are prominent people, Ugandans. Nenga tetunnabirabako mu mawulire. Tebisobola kyenkubuulira ti amawulire ga Uganda galimba. Eno gundi abasajja abo abali indicted bagenze wa president 3 days ago ne batwala ekiwandiiko kyabwe. Ekiwandiiko kyabwe nze n'ebyuma ne bayina obupapula bayinaki nsanze nkisajja ewaka badde nkikubye essasi nenkikuba emigo kya military intelligence bakiweereze wange ekinkette n'ebyuma nenkivumbagira badde nkitidde ba ebyuma byange bimundaze. Kakati nkugamba, which one is important? To tell us that non-government organizations are involved in money laundering, or what's the big story? Newspapers know, the editors. The ICC yatuukirirwa Human Rights Watch. Timu Uganda batamu abantu. I want to tell you, according to those allegations, 1,000 Ugandans were killed in Ugandan hospitals to extract their organs inside Uganda. 1,000. 2,000 girls were killed in India alone to extract their organs. Kakati Human Rights Watch newandikira ne Human Rights Commission newandikira UN. Ugandans are being taken as the balance to these foreign countries. Nebabatirayo. Kambabulira. Waliwo omusajja yakwata abaana baffe 6 n'abatundayo ne bamuwa ssente n'akola bbaala nnya. Siyinza kwogera boneereegako okunzita kubanze nti kati essimu zino ya mukazi we naki nazikwata dde emyezi 6. Is a Ugandan sold like a cows. 600 Ugandan girls to India, got his proceeds and invested in bars. I know him, but I will not reveal. The late Professor Kanyeres left me with a list of Ugandan doctors who are carrying out
ate babikujjamu oliki ng'owulira a Chinese professor who is engaged in surgery in China sent a daughter here to buy organs. The man has invested heavily in Uganda. I will not reveal his names. Sibikola ebyo. Kakati. So sacking oba oli okuva ku mulimu. Ati kyekubulira. Was a diversion. Kamba bulire. They have evidence nti abaana baffe abasinga obungi including foreigners tebafunanga passport tebagendangayo bebazibagirangayo obutalekayo binkumi waliwo entebe ba immigration officers babajjangako emiliyoni emu tewaliiwo interpenfu abaana baffe abali ebweru kwebyo omanyi nti omwana wange yabiwona omwana wange bwaliwo nenja mubalaga omwana wange haji yamutwala ebweru namugamba oli mwana wange ndi mwana wa Tamale mirundi namugamba gwe kyoba okola genda ne return ticket ojja kukomawo naye lizo gigabaayo banne bonna abagenda 200 bali makomera kakati kyembabuuza what is important empologoma efudde ku kyalo omulangira aseeredde omumbejja aseeredde ng'oyogera nti ate waliwo omunaku eyafudde ti omukulu w'ekika afudde. This is rubbish. These newspapers, they are controlled by the mafia gang. They went to the president with their defense. The president told them 2 things. 1, kill him. Museveni yabagaye mumutte. I'm following you. Mutte mirundi. Ekyokubiri n'abagamba ti ekiwandiiko kyammwe kye muleese yakiyuzizza mugende wa mirundi abateereko omukono mulyoke mukomewo. I'm telling you, kati bino byonna bye babateekamu, the most important thing in Uganda is that the IC, the International Court of Justice, has indicted 47 prominent Ugandans for involvement of selling Ugandans for extracting their organs. Naye yo ICC sort confirming these things. Gwegireke. For their information, they have hired international lawyers at the tune of $5 million. Okubawolereza baguze ba lawyer. Era omu ku ba lawyer baabwe yabagamba omulundi gw'ensembi okumponya okutta mu president ayingiremu lawyer yabagambye bwe mutakwate ku mirundi oyo abyogera kuba mirundi kasitana inciting abantu ne bategeera nti abaana baabwe tebaliyo. No, nze nkimanyi waliwo omusista akweka olubuto kuba kasoko nnene egandula nnene 47 people under the UN under ICC practices you must appear in the public. Era baba ICC babalaze wano babalaze Uganda, they are preparing the public for a group of Ugandans. Oba Uhuru Kenyatta yagendayo naleko bwa president bano tebagendayo kakati nze mbagamba naye njagala wabeewo omuntu atufollowingira ku bintu eby'abantu be battira ebweru temufaayo twetaaga tuyita abantu abuliddwako omuntu bwino ebatwala ebweru. Enamba zange ziri okwo njagala mujje testimony zino tuziteeke ku YouTube. Eriyo omwana yazze maama we ye yagenda kukola wa muntu muyenga ne bamugamba nti mulwadde ensigo ye baagijjamu. There are many. Nensi kyembagamba kiri kimu nti sikande enejja kwabika kakati bo bakugamba okuba ono munnaabo not bali any goals Palestinians they are hiding their real scandal. The scandal is going to shake this country. 47 Ugandans, prominent Ugandans, have been indicted. Nakumanya abasajja balina amaanyi. Omanyi kye balina? Indictment is a ICC. Kamuntu baziwa kamuntu Minister of Justice. Bwe yaziwadde president nga tababuulidde bamukubye mu kalulu. Kamuntu. Hajati Mukwaya bwe yali agenda okuyingira mu bintu bino bamugoba. Ono gundi mukwano gwange alimu justice yali akola emirimu gyonna bamugoba ne bateeka wano tumwebaza
kati mugamba buli muvuma abaganda bamye Museveni akalulu gundi java oyo omuvubuka tumwebaza olo a independent era somebody ranga me from Kamwenge nangamba teina batukubye nimbaga mwete mumanyi tumwebaza ijani intelligent man akubye mwenna mujja ku independence nga Museveni kyayina okukola ye gwayina okulondayo NRM. But why should the chairman of NRM yayita mwana opposite netulabayo be NRM bamufollowings nebavayo ba independence baminister baagala kujja mu cabinet nze nsabira Kasolo abeere minister in charge of Uganda affairs n'omuyonga Kasolo yakubiddwa kuba musiraamu naakubwa waliwo omunene mu gavumenti president amumanyi eyataddemu Kasolo Sena. Nsaba Katonda minister owa finance Kasaija addeyo alunda embuzi Bahati sente zafunye zemumala Bahati agala ba deputy speaker tayinza awunya mukuba ne muteeka wali era kyovola nti mbagambi nti mwe mulowooza nti byangu President Museveni ng'omusango gumusinze mu kooti mufuna scenarios 3. 1 Museveni cannot go back to the election abawe musi kuba Museveni ya adhered to the rules of the electoral commission nga bakataka balam waliwo amupiramu kuba said kujoka kabala mwako Museveni adhered. The president had directed that I should address the delegates. Nebabera wonnanyini buyinza okubeera omukobola mbwe bwonna nalowooza mbwajja kunkozanga mupakasi we naleeta ddomu n'abakuba akulira oyo muvubuka namukolera ati joge atunye ku mutwe tetusobola. Kaakati President Museveni atutte Kalugire naye amulese buyisi kubanga Kalugire yali badde luli Kalugire yatuwoleza netusinga oyo kiryowa oyo mubane mwabya veraloga kiryowa temwali lese kiryowa temuleta atonejjeno nemuddira omusajja nalabya tojenjeno bagambye Lukutana emisango gye bafiiriddwa buli omwaka Lukutana omusajja yabawoleza omulenzi oli gwe mutegedde nanyini buyinza namuba namusuula wiru Lukutana kamufoju kani Lukutana mwenga mukkiriza Lukutana ye yawoza emisango gyonna nanyini buyinza yamubye namuteeka ku ttaka kakati mmwe muli kuki? Okay. So anyway abantu bangi baade baagala nnyo okumanya ku resignation ya Kabushenga kambabuli. You don't know Kabushenga. Mu New Vision omukozi wa New Vision bamusalako sente ku musaala gwe kupama mu New Vision. Okimanyi ekyo? Mbadde sikimanyi. In a New Vision, every worker in a New Vision is deducted 6,000 shillings on his or her salary because he urinates, uses or she uses a company toilet. Chirirudawa awoneka zirya kati kitegeeza nti the toilets of New Vision were tendered. Waliwo yazitwala? Yes. The second kisoboka. 2 National Security Fund and President Museveni bought New Vision shares. The money that National Security Fund bought shares in New Vision just passed through New Vision. Museveni mukaluka 216 and challenging mufungule miso evidence ngakola kanani oyo omukazi akula naye akulaba mugezi Obuganda yalivuddemu nayinvestinga erangu amayumba gakulo property akula ajja kuddukana kabina kekeka. I'm not a tribalist but I'm telling you akulo abantu balinyeeko. Omanyi nti waliwo omusajja eyagenda wa president namuwa information kuleya akulo yamusiba ekitali neŋŋamba akule mukazi gwe kwata kuwa miso omu
akulo bwe simusuula ddala mu nnaku 3 muwa obukadde 10 ebyange bikolerawo bakubira akula ensimbu bannaye tetugenda kusukkawo wano olunaku olwaleero kakati kyembabulya kyekyo ti new vision gone the most important issue is not the non-government organizations. Non-government organizations are used. Why should government, why should intelligence plant people there? That is useless. The most important issue in Uganda is that ICC has issued international warrants of arrest for 47 70 prominent Uganda. International, the ICC has also issued investigations ku basajja ne bamunkaaga kyovulaba mbagamba nti muleeta abacupa basajja ne zibano bagenda mugenda kulaba amalwaliro amakalu naye anti ecuba ekiriyo nina omwami gwe nadenjogera naye balina bwe batwalayo soma alawo ensi yaabwe tebagifuna era yali aŋŋamba njagala njogereko ne mwami mirundi baminisita bonna bagenze ne muyingo yaliyo naye sente zaabwe wali wazirya waliwo ali mu state house Museveni yalagira n'eddwaliro terikola Diana naye nga waki babeera balya sente z'abaana. If you bring experts from Cuba bajja kuba tebakyakuulamu Diana nakana kakaza kalina omutwe okukalinga mangada kakazi gwe wanzikulako olutalo jakuba nkwabye twagala Museveni alina challenges ebbiri. After getting this information, Museveni should overhaul the Ministry of Health. We are looking at Museveni to find what type of cabinet does he make. Kyoyogera buli omu kye yeebuuza nti ebintu bino bw'oba obiyina naye ye Museveni akozeewo ki? Akomyewo Bahati, akomyewo Kasaija, akomyewo Tumwebaze, Diana alemere gundi kano kalinga mangada kalemere mu ministry fenga Museveni tumuta. Yes, kubanga nze mbakoledde mu bwavu obw'ekitalo nabawulidde n'ennyiiga amwanoid bakoze evaluation baga nti Mirundi tumwetaaga nnyo, Mirundi atukoledde, Mirundi yagala nnyo Museveni. Tumukunde yabaga nti mutta musajja omusajja oyo yakola ennyuma ne Museveni yampadde ki mama wange baali bamwokya naye yaweereza I was bundled out of state house like a criminal. Museveni anyambye eki mu family yange. Abasajja ne bagamba mukazi we omukulu yagenda mu DP ono gwe tubadde tulayingako ow'ekyengera nti weenaale mutabani wali munno n'akawala kali munno. Yes, banyiivu family yange nyiivu naye ekyasinza okunyiiza nkubulya ono kasuku nkubulira buyinza okugera ku makyanga siri mwenaalira ate togaa nti manfudde mbadira gyendazi ejjokuli abasajja bano nendikuba nawulidde nga bateesa. If you give Mirundi money, he'll become rich and he'll not do this job. Sente bakusasira babadde baani kwegamba ekinyimisiza sente ndi hunting eddogo yaabo nti tebaagala ogaggawala bwegaggawala Mirundi osobola ova mwenaalemu nkisobola. Am I a pop who cannot convert to Islam? Okimanyi gwe how painful it is to me banambozi nze nabali kikyalinga banganda bantu bali mu parliament. You think I don't want to go to parliament? Ate sinza kubeera minister wa Museveni ayina obuvubuka obwo obulimu. If I want to get a minister, if my husband is impotent and I want to produce a baby, I can sleep with the house girl. Omuggo omubi gukwasa kunkana nawulidde nga boogera n'ennyiiga nnyo bwe tumuwa ssente era muwe katono mutere ssente katono. I want my money, I want compensation. Njagala president alina biliyoni za 6 abo abasajja nazikwata ng'ano zifuna sisobola kukola kuva mwenaalemu. Nkuluma yagamba nti an African country can do everything it wants except turning a woman into a man or vice versa. Today bakikola
we have seen sexual changes. Eno Uganda nti nze nja kubeera mwavu seebase ekiro nga mpulidde nga boogera bumuwa sente mbunze mbabanja miliyoni zange 6 nanyini buyinza ali mbwa mironde aliko kacheko ne Kano night mwabi mubine ebiriwo mu Kano night muogeze Kano night ne musanga nina kubeera nga kudombo. No, if that is the belief of this government that if I get money ojja bayitirirako katulabe katulabe mzee mirundi katusiibule gwe kankubulire embere ng'ejjagaga embere ng'ejjagaga mbakoledde tebansasudde embere ng'ejjagaga. If I don't get biliyoni 2 president ze yakwata kwe gaba munyabonyeza nnyo biliyoni 2 president nazikwata bano ezaabwe tebazikwata mbwe nina kuba muhanvu mbakolere oli musakaasi woki kambabuulize embere ng'egenda kugaga. Abaganda bakugamba ti ekizira tekitta mwenyokota kusuza mpewo. Abaganda bakugamba ti ebibiti byenkanankana okwenda ku nnyoko yenda ku nazaalawo katulabe bwe sifuna sente wait you will see a poor mirundi gwe mujogo obujozi lindako tweyanzege until next time tugenda kuba tukomawo ne Animal Farm edition na muzeyi mirundi ayogedde the impossible agambye NRM asobola ogisuulawo ne Museveni waako they are saying mbunira kuba mwavu mwento no I didn't sleep. I prayed it to my wife nti nina kubeera nabo bwe nina kubeera na muntu me. Okay. Email yange itawawo wansi abantu baddamu rain can come from a swimming in a clear sky. Email jagala munkole bwe muti ndi ndimbwa zammwe ndimbwa hunting dog mwe mumpira amagumba mwe mumpira amata mwe mumpira mirage to get money I have to suffer. I have to be a hunting dog tulebane nchakale gundi email yange itawawo ne namba yange yesimu abantu madde munkubiranga mwagala olanga naffe biki naye mbadde ndi up and down nga tulina bye tusettinga kati tuli ready and set banaye bo badde omanyi nti onkubiddeko ne sitakuddamu ompereza email ne sitakuddamu WhatsApp ddamu obiweereze ngenda kuba mbiddamu. Twafunye abaana abakola emirimu kati webali buli kimu tusobola kihandolinga mutuwagire advertise with us kutya mitwalo 15 mitwalo 2 ate bali aba YouTube band nze eyo gundi yange bagiteeka mu Whistle International Whistleblowers bano zibayinza jijjako so naye okunjoga nze nenonyeza sente kyobulaba amakanga gatabuse kusasira billions ani billions mbweyembwa bwegiwasetereja katulebe magunda katulebe ejongo njadiba formula. I've given you time to think. I'm a human being. So until next time, that is surely that I must remain